Ekibinja bulange ekyempaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno kijjiddwako akawuwo olunaku olwaleero n'emipiira ebiri egizannyiddwa ku kisaawe Kifufa Technical Center Njeru era nga giragiddwa butereevu ku BBS Telefayina. Omupiira ogusoosewo gubadde wakati wa Busiro eyakwata ekifo ekyokusatu mu mpaka z'omwaka oguwedde ng'ettunka ne Bugerere era gye gugweredde nga Busiro guwangudde goolo bbiri ku emu. Golo za Busiro zitebeddwa abasambi Herbert Kibirango ne Robert Sentongo songa ate ya Bugerere etebeddwa Hudson Mbalire. Roger Zadriko ngono e captain wa Busiro agamba anti kadi myufu efuniddwa musambi Samir Mudiba mudakike yana mu mukaga egotanyiza nnyo enteekateeka za wabula yebaziza abazanyi olw'okulwana okufuna obubonero obusatu. Gemu ya leero ekuwaddemu ko ku challenge funye red card game plan ya yonna nefa. So kye tukoze fenna kudda mabega sobole okudifending okumaintaining akabonero obubonero obusatu. Ate Fahadi Aniku ononga e captain wa Bugerere agamba basubiddwa emikisa mingi nnyo mu mupiira guno ekibaviiriddeko okuwangulwa. Tukoze olunaku lwaleero olw'okuba tuluzizza omupiira gwaffe ogusooka naye nga basuubiza abawagizi baffe maaci eddako tugenda solo gigoba eyenkya nga tusamba Buvuma. Ate omupiira omulala gubadde wakati wa Kyaggwe ng'ettunka ne Buvuma era gugenze okukomekerezebwa nga Kyaggwe guwangudde goole mu kubwerere etebeddwa Gerard Ogwet mu dakiika enkaaga mu emu. Goolo esoose ey'omuzannyo guno etebeddwa Gerard Ogwet. Empaka zino kati zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya n'emipiira ebiri okuli ogwa Kyaggwe ng'ettunka ne Busiro songa ate Bugerere egenda kwambalagana ne Buvuma. Kale mugebye mizanya amalala timu ya KCCAFC esuze bulindala okwambalagana ne Police FC mu mpaka za ligi eggwanga ey'okuntiko.